baina veto powers omu kwa babata no permanent members nga bawe nsonge eri mu deal ngeteke doku iwaka kalu omu kubona jiwakanya eye nsonge bate sobola genda masi leba teise mukachika kampuliriza akayu UN Security Council webatu ula kumuru ndio kunga 25 February mkumi bila bili mwebili ampuliriza Russia yakozesa veto power nere message teso echari chijiku gira okugama nicheko la chichamu ogenda maso no kurumba ampuliriza egwanga eria Ukraine chevakora agwanga eria America ampuliriza na mwanga mbala chenda muana negakirizi gany ntigaite kugamba insisinkano eya mangu mangu eya UN General Assembly joizo kuita UN Emergency General Assembly Meeting ngena kuzo mwezi abili musambu February weso ena kubiri ekiteso chechimune chijia nga bagamba tulese chiteso chinonga tuvu milira echo musajjo mu Russia ogenda maso no kulumba omu Ukraine era twagala okulaba mwe ba members mwogera chiwe kabaka lulu mukakubanga mugwa side kimu wagira temu wagira obate mumanyije mugwa ampuliriza ye emergency meeting yali esokedde ddala mu bbanga lya myaka amakumi ana wansi ampuliriza w'ekibiina kino ekyamawanga amagatte ekya UN okusobola okulabanga bagamba kana kaseera kakasamba tuka Ukraine tutule tukateeseeko bannange kyo kyaddirira balina okondemninga ampuliriza Russia's decision to increase the readiness of its nuclear forces. Omurasha ya gamba antikati kwenye mbele jetu ingi demu. Neni uki ya tumutege sari kumpi nyesa wina tuinzobu jenye tumukoze sa. Katinga UN General Assembly eche ino kuchivu mirida. Ila jevi ya gwera. Nga chise unga chivu mirida. Nenga mawanga ampuliriza. Engiri jegaru ndamu na daru Afrika njaga lukubira tocha ampuliriza. Yari jie unyisa. Wali mu UN Security Council. Amawanga rike gambi ya gari yo eria Gaboni Ghana ne Kenya. Bwegari garonda. Garo nanga gunaka gamanti chitufu omurasha chakula chichamu era yandivudde yo Russia yekana gamanti siva yonze nganye sironde sigenda kulonanga ngamba bwencho kubanga ampuliriza permanent member ina veto power ekiteso ne kigwa butaka webajen bagenda okutuka ngate okwatagana okwaliri mu Security Council wakati wa manga Africa ampuliriza kumurundi guno tukwara bikako buli omu kumawanga gano ngara bikendo woza ndala agasingo mchikumanga Afrika mpuliriza of course gakiriza ganyana mu Ukraine kagamba why musajjo okumulumba chichamu jukira mawanga gali atano mwana bonaba members mpuliriza UN General Assembly egwanga limulyoka eria Eritrea lili ku record mukaluluka na akakubwa lilia vyo ni ligamba anti nze cho kugoba mu Russia kukurumba Ukraine muli imba Russia mumuleke Russia akulinga bwayagala gwanga lieto ngode Russia kuba omeritu ya mpuliriza ya chiwagira kakati amaonga kumi na musanfu kwa gata anumana aga Afrika gagamba ntigote gaina saidi jegagwa tikawagira cha mrusha kuvayo tikawagira cha kuba Ukraine obaga wagire choko Ukraine tegara gobaga wagiro batega wagira amwanga munana kwago agali gateke doku bayo ku Africa ampuliriza tegari yo mu General Assembly eyo akati kitegeza nti agasingo bunji kumwanga ampuliriza kusa research ya kolebwa agasingo bunji agagamba nti banange fete tumanyo batu wago tetumanyo batu kirizana ekiteso wetu kirizgana nacho fete tuina je tugwa ne gwanga lya feri no Uganda aweriali we abstained tetwaronda kugamba ati tugude side yeno beno a twali kwabe 17 abataraga side yo na ampuliriza kitegeza ki kitegeza nti ampuliriza amawanga amakumi abiri mu 17 akagalo na gamba ati banange okulumba Ukraine kintu kichamu kibi nnyo kiyoleka lwatu nti awogakkiriziganya nnyo n'amawanga agaba kyerupe baba gaite aga west goyinza okuyita western aligned democracies ampuliriza kwago kwaliko eggwanga erya Benin Botswana Cape Verde eggwanga erya Comoros Democratic Republic of Congo Gambia Ghana Kenya Lesotho Liberia Malawi Mauritius Niger Nigeria Sao Tome and Principe Seychelles, Sierra Leone, Tunisia ne Zambia. Gagamba fane tukiriziganya rwachi ngabageza kuongera kunyweza nkolagana yabo. Namawanga galije baina namawanga agabali cherupe. Kakati
amawanga goyinzo kutaminga obage bataminganga nani democratic or hybrid regimes akamu kugampuliriza nagata galonda anga saidinga nai Cote d'Ivoire ya gamba wa msajate mumurumba Gabon, Libya, Chad, Egypt, Mauritania, Rwanda ne Somalia chintu chimwe chari common gonampuliriza agaru na agagamba timurumba Ukraine they are all Western allies baina close military ties na basajja abazungu abo bangereza ba America na abalala otwogera ku side dalanga ya NATO ampuliriza era baina ne joint military operations mubalumbira aba jihadists ampuliriza abasumbu wa mawanga gabwe wano mu Africa echenje ulo amawanga 17 ate gwago mu aga Africa agasara obutalaga ruddanti yes or no agataina jegagwa tuongera kumawanga ampuliriza nga Eritrea iyo ya gamba rugamba nti zebye muliko musaga na busazo mu Russia rumba go gali mu chikechi yitibwa authoritarian oba hybrid regimes iraga mukugampuliriza muri Algeria Angola Burundi, Central African Republic, Congo, Equatorial Guinea, Madagascar, Mali, Mozambique, South Sudan, Sudan, Tanzania, ne Zimbabwe. Amwanga agasinga obungi gy'owulidde, nti omukulembeze amaze ebbanga ddene ng'akulembedde eggwanga, omukulembeze engeri gye yajja yawamba buwambi, gavumenti eriko, munnamagye yagiwamba, yeyagiraki, amawanga agalimu issues bwe ziti agasinga obungi. Ampuliriza ge gamukwago, agasinga obungi agalaga nti go, mu mbeera ezo tegalina gye gagwa. Kakati echenja ule ekirale kiriwo nti agagaga amantu tuina side mu kulonda oku gigamu kwa gamawanga Africa mpuliriza agalina enkolagana eye kosa kubye kinnamaje negwanga eria Russia edanga agasinga obungi kwako mu Algeria mulimu Angola Congo Mozambique Zimbabwe Mali Central African Republic mpuliriza obuli awo negwanga Uganda line enkolagana ku side eyo kugula ebyokulanyisa ku Russia edanga mpuliriza fe bamu ku mawanga ago agasinga okwetanira ebyokulanyisa by'omu Russia ku lisiti ampuliriza nga bwefaanana kyokera mu mbeera bwetyo namuwanga ampuliriza agasobodde okulera demokrasia nga bamugoberera obitagambika wano mu Africa nga gasitunulirwa nnyo Namibia South Africa ne Senegal nago munnange byagenda okuggwa ng'oba olyawo tegalina sayidi nnyo nene gyegayinza kugamba nti tugweno era nabo ba abstaininga ekati ampuliriza omu Russia waba ajja wano mu Africa nga yalonze ya mawanga ananga mkumwanga gampuliriza negwanga lya femu eriri kitegezo mu Russia ali ku mission ki mu Russia amaze banga nga agezaako okulwana gana no mu America teka ko mu China abefunze da amawanga gasinga obungi mu Africa ku side ya military teka ko side ampuliriza eyebyenfuna mu kaseera kano nga agezaako funza Ukraine nga Vladimir Putin agamanti kekadde Russia erwane bwezizingirire ekomewo ku wampuliriza waggulu eberenga ye superpower nga ligwanga lisinga okuba likirimanyi mu nsi yonna bayda emission gyaliko mu kiseera kino byonna byakola agamanti ekimu ku byateekeddwa okukola kwe kwongera